tukwaniriza ku Fake Shots omulambi waffe omulungi yonna yonna gy'osinzidde okola makula ate obanga otandise butandisi omulundi ogusoose otulaba subscribinga likinga vidiyo eno n'olwaleero tuzze n'omuyimbi ow'amaanyi eyakuyimbira Kisuunasuuna Kitiribita nga twagala tuttaanye ku mboozi ya muganda waffe muyimbi waffe Alien Skin ki ekyamutuukako eyiganga tuzze ne namba 2 owa Fangon mwena wena mumumanyi omukulu Chief Medi naye nga tetunagenda amannya gange nze Fik nzali ku microphone olwaleero era Chief Medi tukwaniriza ku programu yaffe eno kale ekimpiza namba 2 kyekyaki anti egwaddiira CEO mumpe ebitiibwa obingabidde Fake Shots ebitiibwa biggwana mukama waffe obikoleredde amiina Chief Medi okuziza n'ekirevuse saala zokka Chief Medi olwaleero omulabi waffe ali ku Fake Shots ayagala ategeere ddala bwe mwali yiganga ki ekyatuukawo kwatula ebingi ebiri mu mawulire abanopu bavudde bagamba fe abakikola waliwo abakolera eggaali wano mu Kampala bagamba bo bakomanda ba ghetto be bakikola ekituufu kiki oyagala kumanya oba oyagala kutegeera byonna omanyi waliwo by'oba otegedde naawe era ebyomanyi kati twaliyo eyiganga eyo naye ekyakolebwa eyiganga si kirungi bameni si kirungi mwakolera ddala kibi nnyo bakisusa bakisusa nnyo kubanga tetwabakubako tekirina kye twabakola ndowooza bwe twabayimbira ne musanyuka nnyo kwekwe okusanyuka kwammwe kubanga twabayimbira omusajja yabayimbira bulungi buli luyimba n'aluyimba buli luyimba n'awaako n'abeeyo yiganga nabo okuyimba nabo ne bajja ne bakola ki bayimba n'abali mu audience bafaani nabo nga banyumiddwa ennyimba nabo n'abawa ne bakola ki ne bayimbamu naye ate okulaga nti baasanyuka ate oli mutuufu naye waliwo ka vidiyo ke nalabyeko omuyimba omwe like atambulira mu bigere bya Alien Skin oweyiganga ali ku stage ng'ayimba bonna ali ku stage ye basharinga stage in fact ekyo kirungi nnyo si eyo yekka waliwo n'abalala awo bambi baali bazedde okuyimba ne babamma naye ye n'abayita bajje koleki mu ssanyu ery'ekitalo nga era basanyufu so naye saakitegeera kyava ku ki kubanga nga tetunagenda ku stage twali twakatuuka tumala oyingira bwe tukikuba abantu batutambulirako nnyo netuyingira na mafia n'avaayo n'abeeyanjulira nti atuuse ne babeera mu ssanyu ery'ekitalo then n'addamu mu mmotoka n'amaana agamba akati tugende tufuluma netugenda mpaka backstage tutuuka backstage ate abavubuka ne batandika okukasuka amayinja enfuufu ne tulowooza vibe ne babakakkanya abasirikale ne babakkanya poliisi ne babakakkanya then mafia netudda ku birala waliwo ebyaliwo nagenda nemmanju eri bwe yava okulaba omukulu eri prime minister ekyo ekifaananyi netugenda backstage emabega eri gye babadde bakola oba akavuyo n'agenda n'ababongako bulungi nnyo era n'abaana ne bajjawo ne banyumya naye n'ababongako time netuuka okgenda ku stage n'agenda ku stage naye Chief Medi waliwo ekigambibwa nti no amayinja baagaba kubamu akayituuka muyiganga twali twakatuuka ne basooka ne babikola nga tulowooza vibe ebyo bya bulijjo bibeerawo omuntu asanyuka negira enfuufu n'agira kyakutte n'agira ne babakakkanya nga ffe twali tulowooza vibe ne babakakkanya then netumala ne tuva ku stage bwe twava ku stage ne tugenda kuba mafia bwamala oyimba abantu bamutambulirako emabegera nga bulijjo kati ebyo byonna ebyomukuba amayinja okasuka amayinja byonna byaliwo ng'okuyimba kuwedde yes nga yavudde ku stage kati ekyo kijjawo kiri ekigamba people power baakuba obucupa ku stage sinina gwe naayogeddeko
ngamba ebyogerwa ebiri eyo Tewali anti tuzze ku stage. omulabi waffe tuzze kiriyalinga air nga tukijja ku Tebaba ni manipulating nammwe. Twali byaffe bitukola tubeera live. Twali ku stage nga tuli live. Buli kimu ekyali ku stage abantu baba bakiraba. Kitegedde. So ate gwe bw'obuusa amaaso ekyali ku live mutandika oteekawo ekikigwe ku live walabako akacupa konna ke bakasuka. N'essanyu eryaliwo ne vidiyo nziina mu simu yange kuba nze nazikwata. Ng'essanyu. Kuba bukubi anthem. Mu n'asembera. Alien yatuuka butuusi mu kitundu waliwo ne parade nayo ne bagiyimiriza nga we bagenda okukumbira tebakyasobola abantu bajjuddewo. So omukwano ogwali awo gwali ekyankalanye ekisaawe ye waabeera buli muntu aba ayagala musemberera amulabeko amubongeko kubanga kyakola buli omu ajja n'amubongako n'addayo. So ebyo bye bagamba mbu ate kacupa ku stage ate ki tewaliwo bucupa naawe tebaba oli omuntu takuggyako takulimbalimba kakati labayo nze kati microphone yino eriko ne fake shots kati tuddeyo tuwakane tiyamuwa interview nze nga tataddeko fake shots naye ng'ateeko ekali obadde okalaba. So ekintu kyolabirako dda ffe twali ku live ng'ensi yonna ebiraba tewaliwo. kati bino byonna ebyogerwa simanya bannupu simanya abakibiki byonna bijweteke bijweteke nalabyeko n'ebimu bali byevuddeyo ne beewaana nti twakikoze kino tetunnamanya ani yakikoze osegeera naye era ng'akasubi k'okukuba bw'okamanyi oba oyitawo n'okakoonako ne kennyenya nga kwekwewaana okitegeera. golooza byonna babyogera bagenderera ki masannyalaze balina bye bayisaawo kiki byombi bayinza okuba babyagala nga baagala amasannyalaze nga balina ne bye bayisaawo naye nga si enkola entuufu. enkola entuufu yandibadde Uganda si bwetyo balina okutambula propaganda n'okumanipulatinga sindaba omulembe guno tebikyakola kubanga kiri tuwe wali abamu abakirabira mu saidi ya politics abantu ne bakirabira mu saidi ya entertainment nga bwe tugambye bali baba bagamba ab'okkavule baatuzuleya naffe twali tulina okukola ki baani abazuleyaani mu ntandikwa ebintu bino waliwo ndowooza nga bitandika ani yasookereza ani oli yava eri n'asooka mu ntandikirwa ddala binava eri n'agamba n'ateekawo ebintu bibiri. Omanyi wano mu Uganda bateekawo ebintu bimeka okwagala okukusuula. Yavumye Bobi Wine yalidde kati ate abantu tebaagala biwulira nti oba walidde oba tewalidde gwe ne bwewoozaako otya ne bwogamba otya tebaagala bikola ki kye bawulidde oli kyabagambye kye batwala. Kati oli yajja buzi n'agamba nti ono yalidde n'akola ki ate yavumira Bobi naye nga yali amuvumiddewa. Kati olutalo ne lutandikira awo. Maama gw'onaabeeraawo ng'ompayirizanga kye sikoze buli kaseera era nga neetoowaza nebaawo nga nkola kino. anti bali bo basinzira ku eno narrative eri mu luyimba w'ekikoofiira agobe wakakoofiira beegasse balwanisa ow'enkola. Kakati ye oli yayimba we are Batman we don't fear Ethan Midish ayina we yayimba awo yali Kataala n'ateeka namu n'ekigambo oba kyali kigambo awo nga kiwemula. Kati si ye leader of opposition one yateekamu ekiwemula. So ffe kati tubeere ku lyrics tuleme kulowooza oli kyakola ki. Oli bw'agamba nti ow'ekikoofiira ayitidde wakakoofiira abapakoofiira beegasse batidde wankoola ezo lyrics bw'oba totidde lwaki oba olwana. Kati ate bano abavaayo bano bo abagamba nti fe abakikoze ab'omu ghetto yeeyiganga nga basinzira ku abakulira ghetto mu Kampala. Naawe buuza naawe ebintu ebitegeerekeka naawe tombuuza ate ebintu kali kirekawo music industry. Music industry just tugijje mu politics. Omuyimbi abeere muyimbi ne munnabyabufuzi abeere munnabyabufuzi. Politics ali buli wamu. Ani amugaye nti ali buli wamu. Gwe n'amaka ge tulimu olaba mu politics.
osobola okubeera kati kankuweeyo example. Listen to me, musobola okubeera mu nnyumba ng'omwami w'omu maka musiraamu, omukyala si musiraamu oba mukatuliki. Omwana ye waliwo omwana gwe muzadde n'agamba nze mami oba ddadi nze kati ndi mulokole. Omulala ali najja n'agamba nze kati mbusiraamu oba mugizi nze ntabbuliise. Agamba ddiini ameka? Naye bagayo mu nnyumba ewaka baba tebakwatagana. Kati kyekigaana abantu okukwatagana mu birala. Ng'otandika okusibako munno nti eyo mu bulokole mukola kino mukola kiri, ng'otandika omuwalana nga naye agamba eyo mu busiraamu mukola bwe muti mukola bwe muti. Naye nti era Chief Meddy tukkiriza tuganye